إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد ان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار نتندو من دا الله سبحانه وتعالى تمتندريزا netumusuta namatenda ga malungi era amajuvu nga bwasanidde okubanga atenderezebwa era asutibwa nga bwetwasomesebwa owaekitima muhammadin salaal wasalama oyo gwetuwanjagira allah subanawataala amuseeke okusasirakwe nemirembe nga bivunira ddala abantu benyumba ye ne basahaba be bonna nabo bonna bamugoberera okutusiza dala kulunakulwensonga atbaala balungi abakiriza kyengera kyamanyi kuba nti tukyali balamu era tukyassa twewaza allah subana wataala akyatukumye nga tuli balamu tumwanjagira tutasa okuzula mudini ndwadde nnene okuzula mudini ndwadde nnene ebulisi bwekubika obwongo noba nga tokyasobola kwawula nti kino kizule kino kiriko endagira okuva kumbaka kino tekiina obeera ofafaganiddwa obeera ofafaganiddwa nga tujukira bulungi staetementi gyetwogera encya neggulo nga tukijja kuwa ekitiibwa sufyani thauri rahimahullah rahmatan wasia ono yafa mwaka gwa kikumi nkaaga mugumu yafa mwaka gwa kikumi nkaaga mugumu kati sufyaani thauri ono yakola statimenti enkambwe abamanyi bangi bajogera bajiwandise mubitabo nagamba nti albidatu ahabu ila iblisa min almaasiya okuzula mudiini kwagalibwa mumaso ga iblisi okusinga okujemera allahu subahanahu wataala shekhu l islam ibn taimiya rahimahullah weyali ayogera ku statementi eyo yagamba nti almasiya bye byonono kati ngaokubba okwenda ebyo ibliisi tabifaako wabula afaayo nnyo kuona azudde mudiini amakulu nti omuntu ayenz abbye abeera mulungi okusinga ono azudde muddiini kati ibliisi ekutandikira ku ebyo kasi tekolemwa mushiriki ekuzaako bidaha kati sufyani ethawri agamba nti almaasiyatu utabu minha ebyonono bino ebyogerwako ebo byokujemera allahu subhanahu wataala omuntu yenenya kuba abeera amanyi nti kino kyakujoga katonda waalbidatu la utabu minha nsonga ate omuzuuzi mudiini teyenenya lwaki anti munange alowooza nti asembera kumpi ne allahu ta'ala wataala nti asembera kumpi ne allahu wa ta'ala nlweko wabanga kino kyakola kirungi era kimusembeza kumpi ne allahu subhanawataala then ate lwaki abera yenenye nga kino kyakola kirungi tiwaliwo bwetaavu bwakwenenyanlekyo badu ba allah balungi wakiriza wanjagira allah subhanahu wataala mu bantu abo abagobera kwemyoyo gyabwe abatafaayo kulaba nti kino kikkirizibwa oba tikikkirizibwa abagobeera kwemyoyo gyabwe bantu babinnyo sheikh rasilani muhammad bun saidi raslani hafidzahullah mukitabo kye albidatu walmubtadiina yagamba nti walmubtadeu muttabiun lil hawa omuntu azula muddiini aba agoberera kwagala kwa mwoyo gwe leanna l aqila ida lam yakun muttabian lishari omuntu alina amagezi obwongo bwe obukuwa ekituufu kati allahu subana wa taala bw'aba yakuwa obwongo obulaba ekitufu obulaba ekitangaala ida lam yakun muttabean lissharie muntu kasitaba nga tagoberedde shariya mateeka ga allahu subahana wa taala era nga tagalaba obwongo bwesulise lam yabuka illa al hawa wa shahwa tewaberaho kisigadde wabula kugoberera mutima gwo kugoberera kwagala kwa mwoyo gwe wa shahwa nabya bwagazi kunyumirwa nti emitima gyaffe jyatondewa nakyulalenga jinyumirwa umusik nolwekyo abantu mubagoba kumusik batawuliriza yousi wabalokole banawuliriza ki inna lillah waina elai raon wamalumun ma fi tibai al hawa wa annahu dalaalun mubin wabula tukimanye ekye kimanyiddo obulungi mukugobeera okwaygala kw emyoyo waanahu alaalun mubin bubeera bubuze obweyolefu bubeera bubuze obweyolefu nooikitusaba allahu subaanawatala atutasokuba netugberrokwagalaemyoyo gyaffe batubaalla balungi abakiriza tugenda mumaso nmusomo gwaffe ogokuzula muddiini edduwa zabafu okusoma edwa zabafu bda okusoma edduwa zabafu bida ekyo tukinyonyodde emirundi mingi nga tuli ku lugendo lwokulaba amahahabu agemirundi yena aga gayatikirira beizinillah nga kumulundi oguwedde twasembayo kulaba ebikwatagana ku maahabu ga imamu shafii rahimahullah bagamba ki kukusomera abafu kur'an olwaliro biizinillah kaseera kano ketuyina tusaba allahu subhanau wataala atusobozese twongereyo mumaaso kekagmbanti waama amma a malikia wabulago amadhhabu ga imamu malik bagamba bwe bati wabula nga titunalaba abakugu bamahabu ga imamu malik kike bagamba nsonga eyo kansooke nkujukiza enu yeno twakasooka naye na kanyongere njibabulire Statement ya imam Nga mutwe gwa ngagwemutuwe gwamahabugano rahimahullah rahmatan imam imamu gamba man ibtadaa fi islami bidatan yaraha hasana faqad zaama anna muhammadan sah ali wasallama kana arisala oyo yenna atandikawacintumudini eddiini yaffe neey'obuisiraamu n'atandikawo ekintu kyonna ekizuule nga tekiriiko ndagerero mu ddiini yaraaha hasana nga ye alaba nti neekintu ekyo kirungi era kisaanidde abantu bakikole kiinakabiiki nze nga bwe ndaba tekiyina mutawaana subhaanaallah mu ddiini temulimu nze nga bwendaba era temulimu ebyo mbu kiina kabi ki tebiriimu ebyo Nuwecho akugama nti oye nata nike chimbe chipia mudeni. Na awo zambu nzenga tichina mutawana, chintu chirunji gwe tolaba Agama nti no zama anna muhammadan, sallallahu anewa sallama, khana risala, umutono chicha wa agamba. Ila chicha wa tegeza. Aba tegeza nti no sallallahu anewa sallama, mazima dalla, muhammadi sallallahu anewa sallama, khana risala, yakumpanyo ubaka. Yakumpanyo ubaka allahu subanahuwataala yamumabubaka nabukumpanya natabutusa liana allaha taala yakulu lwaki anti allahu subanahu wataala yagamba qurani nti alyouma akmalutu lakum dinakum waatmamtu alaikum nimati wa raditu lakum alislaama dina olwairo nzijuza eddini yammwe ejdinuza ed edini ed yamme ediini ejjudde ya nlwekyo twakyalikwongerako era nimbasimira obusiramu ngayediini gemuyina okusoma gemuyina okutambulirako kusbolakutukamumaso gaallah subanataala ngabasimye famalam yakun yaumaizin dinan ekitali dini kumulembe ogwo fala yakunu yauma dinan tekisobora kubeera dini kumulembe guno abakogu batugamba nyo laukana fihi khaira lasabakuna ilaihi singa ekintu kyona kyemukola kyalimu bulungi bali bebandi tusoseyo bani abalongfuabatukulembr nga mwemuli basahaba banabbi salla allahu alaihi wasallama batolina kyoja kukola gwe nga wemalirira nti nabbi sallaallaualii wasallama yawuliriza kudufu waba yawuliriza kudufu kuidi kifuura edduffu okuba nti nno mugja kukunŋanya ttiimu muli kubbe muzikire nenkwawazigage mbweyo urufu subhanaallah urufu bannange twegendereze nnyo ebintu byobuisiramu bino engeri gyetubi intapritingamu gyetubivuunulamu ebintu byobuisiramu bino tubitegeera uinikuntegera yabalongofu batukulmbra gyebabitegeramu ngabasokera ddala rist bebasahaba banab wakuba bebo ala subnwtbeyapiikinga sin0l ononno bebagenda okubeera abayambi bomusajja ono kitegeea nti ebali basina obulungiobusramubabteerbataraa allahu subanau wataala yatuma omubaka ono yatuma omubaka ono nga wansi yonna nga wansi yonna n'olwekyo allahu subanau ataala yali amanyi bulungi nti na abantu balina urufu ez'enjawulo abaffe emirembe egyo gyonna egize eddufu eryo baalitegeera batya amanyi bamaze emyaka asatu nga boonoona allah akba omuntu okusomera allah subahana wa taala yagamba nabi sallallahu alaii wasallama yagamba abamanyi baffe betuyigako ediini bagamba bwebati ensonga enu bagitegera bwebati eno yediini tuyinakukolawetut tetuyina kukola wetuti nogamba nti bamaze emyaka asatu nga bonoona tusb alla subanawataalaatutasabant abagbeeraokwaalaoyogyabwlyoballalugi abairza abantu be batyo buli lmuwuliranga mwewal buli mwewale allahu subhanahu wataala yatugana ogoberera okwagalako emyoyo gyaffe thumma jacalnaka ala shari'ati min al Muhammad wateke muhammadi watekebwako wateke watekebwako ebiragiro e byoyina okugoberera fattabiaha bigoberere wala tattabiu ahwaa alladina la yaclamuna togobereranga okwagala emoyo jaba batamanyi mbuhurufu alalsubanaaurufualalalatuas alla subanaataalatumwanjagra Allah Allah tutas kati wabanga allahu subanaataala nabi salallaal wasalama amuganya okugoberera okwagala kwemoyo jyaba batamanyi ababuyabuya batajitegera subhanallah fama subanalafamabn ate fifoolwo tusigadde kuki noekibaba bulunja abakiriza embere eyo bomuliranga omuntu bwatyo duka mwe mwewale sheekhe agamba fakad kara sheikhu jamura ibnu abi jamurah rahimahullah ono ibnu abi jamura huwa shekhu imam nono yali shekhe mukuru nga imamu musnidilmagrbi abubakari muhammad beni ahmada beni abdulmalik ibni musa beni abdulmaliki beni walidi beni abi jamura al'amawi alandarsi nga ono min kibaru fukaha'ilmalikiya yar yo muku ba nene muktegera diiyagamba nti ina alkiraata inda almakabiri bidatun okusoma qurani nga tukisomera muzirimbo nga boolaba abantu webakwata qurani nebagenda eyo basabira abafuo baabwe ebyo tubira bye emirundi mingi bidatun kuzula muddiini walaisati bisunna si sunna yanabbi salllwasallam في السنة النبي صلى الله عليه وسلم نرويته ومجزي وقرئ الشيخ الدردير في كتابه الشره الصغير هو رحمه الله هو أحمد بن محمد بن أحمد العدوي أبو البركات ashaheru As be addardiru nga yayatikirira nerinnya addardiru min fukaha l malikiya wurida fi bani adi bemasiri yazaribwa mucika cyaba adi yari musajja mumisiri mwaka gwa rukumi mucikumi mu abiri yasomera mu azhar wa tuwaffiya bel yafira kairo mumwaka go lukumi mubibiri mugumu agamba nti yayogeranga atamwa ngaakulagira ddaa nti cha haram mukitalo ce bwe yali akola sharihu aswaghir wahuwa min alkutubi almukararati litadrisi madhabi limami al maliki ala sharia bil azhari ekitabo kino kyekiri recogonisid kyebayigirizaamu abayizi abasoma eshariya mu univarsity ya azhari yagamba nti ukurahu kira'atu shay'in min alquran inda almauti chiri kiri haram tikikirizibwa okusoma ekitundu kyonna mu qur'ani inda almauti nga tukisomera omuntu ono anaatera okufa omusajja ayidde aweddey anaatera okufa noolwekyo tumusomere ku qur'an wabaadahu wadde oluvanyuma lwokufa omuntu afudde ne tukungaana ne tumusomera qur'ani waala alkuburi wadde muzirimbo abantu bangi omuntu bwaamala okufa bwebakoma weika nga baganta tugenda kumusabira dduwa nga bakuŋaana nga bajjaezi qurani nga batandika kusoma zali fatiha zi yasini nebirala twala tugende agamba nti nno neddata kikkirizibwa leannahu laisa min amali salafi ebyo tebiri muwego emirimu abalongofu abatukulembera gye baakolanga wa innama kaana min shanihim addaao belmafira wrrahma abantu bano abalongoofu abatukulembera omuntu bwe yamalanga okufa omulimu gwabwe gwe babanga basigaza iniggeno kwe kusabira omufo ono belmahafira allah abere ngaamusonyiwa warrahma n'okumusaako okusaasirakwe alas wakaha fi hashiyati al aladawi al ala sharhe abilhasan min kutubi elmalikiya al ononnay alalama aladawi yeɗa yomyon kba age mayagamatuufu tumusomyeko kati wano

ومذهب الشافعية نا مذهب إمام الشافعي ومذهب الأحناف نا مذهب إمام أبو حنيفة على أن قراءة القرآن انتي باركو مبيرا ايوكو انتي اوكسو القرآن بقصد إيصال ثواب تلك القراءة للأموات nga ekigendererwa mu kusoma qur'aani eno empeera eziva mu zigende eriomufu oba abafu min albidai almardulati walaisa fiihi min wusuuli ajirin ila ahadin min baade wafaatihi agamba nti ebintu ebyo biri mu bizuule okusoma qur'aani eyo bwetyo kiri mubintu ebizuule muddiini walaisa fihi min wusuli ajirin ila ahadin minbadi wafatihi temulimu wadde nti empeera zino bwonoosoma kur'ani eno empeera zino zigendeiro mufuuwo empeera zino tezituka empeera zino tezituuka nolwekyo tomala biseerabyo tomala biseera byo muganda wange minalbidai al mardulat kirimu eby ebizuule era ebyaganibwa ebitakkirizibwa muddiini nolwekyo tomala biseerabyo kubeera nti okola ebintu byotajja kufunamu bulungi kuba kyona kyonaokola nga kyakuzuula muddiini togenda kufunamu bulungi eri allah subhanahu wataala nakamunakeddagala tojja kufunamu bulungi nakamu nak eddagala nolwekyo muganda wange mu bulungi eri allah subhanahuwataala seekyo kyokka ojja kufunamu omusango mu muddiini kino kikudizibwa man amila amalan laisa alaihi amuruna fahuwa raddu yena akola ekyo eondarreokuv mubaka muhamad alalwasalamkmdzbw shekheraslani rahimahullah yagamba al bid'ah alayhi wizruha wiziruha wizru man amala biha ila yaumi alqiyama umuntu azula mudini aina mugugu gweyetika ulwokuzula mudini wawiziru man amala biha ila yaumi alqiyama era yeetikkana omugugu ogwa buli omu yenna akoledde ku kizuule kino kyatandisewo jjukira man ahdatha fi amrina haatha man ahdatha fi amrina haatha malaisa minhu fahuwa raddu omu yenna atandikawo ekintu mu ddiini yaffe eno malaisa minhu nga si kyamu fahuwa raddu kimuddizibwa nolwekyo ggwe bwa otandikawo ekizuule ofuna omusango gokukitandikawo se ekyo kyokka nabonnaabakikoleddeko obagabanako kuba bafuna emisango gyabwe ate naawe nofunakyenkanyi se ekyo kyokka wala yazdaadu almubtaderu min allahi illa bu'dan omunabidia azuula muddiini tayina kyayongerwako kuva kuveri allah subhanahu wataala okuggyako okubanga yeeyongerayo wala nnyo kumwesamba wala yaridu lhawla tagenda kunywa kuruzirwa nnabbi sallallahu alayhi alihi wasallama wala yahla bishafa'ati nnabiyi salla llahu alii wasallama era tagenda kuwolerezebwa na kuwolerezebwa kwa nabbi salla llahualihi wasallama سيشوشوكا وليست له التوبة أكويني نياكوي تكوكيري زبائر تكوتوكا قَالَ رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم يقام إن الله مزمد له الله عز وجل إن الله مزمد له الله azza hajaba hajabataubata ani kulli sahibi bid'atin yatekawejjiji nga ejijeeriyo teri yatekawe yatekawejjiji wakatiwe ne munnabida nga taubaye teyambuka te krosi nga jijeeriyo hatta yadaa bidaatahu mpaka omuntu wono lwaleka okuzula kuno kwazura mudini paka rwareka okuzula kuno kwazura mudini alaiaasi uagisanga muserisira sahia tabarani ala ausatu nga sheikh albani rahimahullah yasahaa sira sahiha bydokeereyo norwekyo rekakumara biseera bymuganda wange kwefiriza tuli mukunoonya kwenenyeza allahu subanawataala abere nga akusonyiwa naye kue oli mukuzula mu ddiini banangi ono mubaka muhammad w yayogeaama ya in huwa illa wahy yoha tayogera nga ajja kukwagala kwe buli kyayogera bubaka obuvudde eri allah subantaala nolwekyo bwabagambye nti allahu wataala yateekawo ejjige abakugu mu hadisi nabatugamba nti hadisi ntuufu kalasi kitumalira ani atayagala kwenenyeza allahu subana wataala abeerenga okwenenye okwakukkiriza lwaki omala okuwulira ebigambo nga bino ebivudde mu bakugwa abeesigwa n'olemera ku kusoma edduwa z'abafu ofunamu ki muganda wange omuisiraamu ofunamu ki bonna abo bagenda ku kwegaana youma lkiyama bagenda kukubuuza nti wayi tewawulirako abasomesa eby'enjawulo lwaki wabagoberera lwaki ogobereraffe kuuma eddiini yo muganda wange omuisiraamu naawe mwannyina z'omulungi kuuma eddiiniyo kuume enzikirizayo ene ensi tugirimu akaseera katono tugende eri allahu subanau wataala naye ogenze naki oyagala kutuuka eyo okifuuwe mu ŋŋombe oyagala kutuuka eyo ozikubemu zaake nga tewa kyali kye kikuyamba otuuke yo nga tolinayo koyinayo anti ebintu byewakola nga wabikoleranga mu kuzuula mu ddiini wagoberera ng'abo abaagoberera okwagala kw'emyoyo gyabo kati ofunira wa ekyo kyebuuze ofunira wa n'oluki mugandange omuisiramu abakugu ab'amazhabu ga imamu maliki bwe batywe batugambye imamu maliki atuwoninze n'atugamba nti leka kutemerera omubaka muhammadi salllahu alei wasallama nti yakumpanya obubaka goberera ebyo byokka ebiriko obujulizi obutuufu nti byava ku mubaka muhammadi salla allahu alii wasallama ebintu ebituufu byeyolefu tebiriiko okusikamugwa nakamunak'eddagala dawa ma yaribuka ila ma la yaribuka waatio nabbi salla lahw salama bwatugamba dawa ma yariibuka ila mala yariibuka ebintu ebirimu okubuzaabuza bireke genda n'ebyo ebitaliko okubuzaabuza buli ekintu ekijja nga kirimu okubuzaabuza dukazambwa ehadisi ya ali buni abitaalibu radia llahu anhu emanyiddwa bulungi hadise ntuufu mukitabo kya tirmizi ojaiagnmu arbna nawa genda n'ebyo byotalinamu kwekengera ate ejjukira yatugamba oyeyesibwa ku bintu ebyo ebirimu okubuzaabuza وقع في هران وحديثه مبام حديث النعمان بن بشير نبي صلى الله عليه وسلم قال ان الحلال بين وان الحرام بين وبينهما امور مشتبهات وبينهما امور مشتبهات وقتيا اول وي بينت بيتتغيرك يبيبو الزع. لا يعلمهن كثيرا من الناس بانجي بانتي بيبي Famani taka shubuhati faqad istabraa Lidini wa iridhi hii Halali refu Haramu mweyo refu Wakati ya waliwe buza uza Nuwe cha abe la bie waze Banji mantu babi wanyi waze Fakad istabraa lidini Omuntu wa ya wama ze Ukukume dini ye wa iridhi hii Nechitibu kache nensaze Wamanu waka wafishubahati Waka firharami oyo eyesibwaku ebyo bintu ebidbuzaabuza ebyo ebitategerekeka bimusula muharamu noolwekyo duka zambwa teweesibwaku ebyo bintu bakugambye nti bidia oliagama bwe a a birungi bujulizi ki bwaleese kugjaku okwogeramu obwogezi n'okuvuma buli lwovuma abasalafu oba ovuma ba sahaaba nabbisasama yagamba nti lata subu ashaabi تم في مانجا بالصحابه وانجي لستي يا بالسلف واسوكل الدلك بالسلف وبالصحابه بالنبي صلى الله عليه وسلم بالصحابه يأذن بالله سبق الله سبحانه وتعالى نورش نرجو الله رونجا بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا سبق الله سبق الله endagirira okuva ku mubaka muhammadin sallllah alaii wasallama kuba buno obulamu bwensi kigayaaza mataun kalim kweyagala mukatono nnyo naye enkomerero mpanvu mpanvu nolwekyo tujetegekere nolwkiwagana wange tugenda kukomaawo ebyo bimu kubigambo byabakugu mumathhabu ga imam malik rahimahullah izinida omulundi ogujja allah subhanau wataala bwanaba twaziseyo akaseera nobuwangazi tujja kutunulira ebikwatagana ku madhehabu ga imamu ahmada rahimahullah theni tuwumbewumbe nga shekhe bwe yakola mwalizanga saba allah subhana wataala wekisa ekingi atekemu abawulire ebigambo ne batwalamu ebyoka ebyomugaso birungi byona ebiyitidde ku lulimi lwange allah subhana wataala yansobozeza katusako ensobi ezirimu zange enganze era mulajenda abeere nga azinsonyiwa nammwe aleme okuzibafuulira وفق الله الجميع لما يحبه ويرضاه والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم والحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته